mukwano gwange yangamba kwa twali babiri namba twinzo okufuna wa mageza amalala aganonya ku sente nezibera ko munsawo zaffe mu ngeri yannonya nga tetubbye nenkigula chaya ntumusinkana nenga mabega ko mukwano wange ono yangamba nti omukyalo oyo abadde anegomba for all along so kati okumusinkana kwali kunaza ko bunaza nga bwe kibeera nti ebiseera ebisinga omuntu ng'alina mission ye atera okukozesa omuntu ensobi awamba obwongo bwo n'akulowoozesa nti kyakugamba kyekituufu kuba twalimu vacation nangamba lwaki okola nemugamba good future nangamba here it is kyesaategeera nti yali andaga entaana yange okusembera ngeri gye nayituta ofan no mom no dad nengamba here is my way na surviving amungere fanna bwetyo sente nazimpa nenzirya nenga bulunaku lwateekateeka wo program tugenda kola blood screening at least wabawo ekigwawo at least osanga guzeye mpale nga bbiri empya esati nga satu nemitwalo nga kumi jukira gwaine nkumi bbiri mu nsawo amanyino kuno nako so nebichuso obwongo time ya tuka nene ya wenu kwa lanchi nino kugina ku blood screening in fact na mara na ye banga ya mwezi mulamba nga sega sena ye so echu champa liliza okumukiliza kinera chigenderi ya bantu abalaba kwa yosa condoms na yosa for the first time second time third time na wamu tabada mwezi kwa zesa so kachiwe ya inzo kumusekelela na yenga chito kubwa wabwe chito nembeda na ye simbi ya zimpanga malo zimpa nenzu kuzisa after all waitao natamba na ye miaka anga esatu ya merunji ngandi na ye waka askari nga manyi nyingira buyingizi time netuka nenduwala kwa kunyigirizi wa muku ulamu ulamu wachu kila dala kumalo mwaka nga mulamba ulamu wanyigirizi wa embera nechuka nengwa wansi kasimu nenka kuba mugambe munaye wano wa nafiye mu bwenti yali akuwa mitwale 10 na kuweleza ye 2 yali akuwa 2 na kuwa 15 esho ne manya tyo sanga tezili wa bulunji kwano gwango mu Robert na nkaila munanga mba twandi geze ne bakebera kubanga abantu wale na kuzino naye ogaya ne bakebera no mebra mu bimiride at least yo manya nenguma etugenda mukwano medical center lili semto ne banzija ko msai ne ndaliza sinezi komao ne bazimpa ne bangamba mkulu senogo inaka uka akaleta mukenenya for the first time natia na esati anyo nange simanyi kyava kuki naye ne sikiliza bye bampadde nenkwate kubo nengenda ku medical center indale nda kwa jita Tekino naone bang screening ne bampa results zezimu nafune era still okubusa busa olw'ensonga nti bano ba neighbors bali mu kitundu kyekimu bali laniganye ate wali nalwawo nnyo nendowooza nti bayinza okuba nga ba coordinatings bampe results ezifaanagana nenkubira mukwano gwange bamuyita musawo Innocent Kaita nemukubira nemugamba bankebedde eno ne bampa ebivudde musaayi nga biraga nti ndi mulwadde naye sinaba ku byesiga bwe gwenesiga weka Innocent nangamba linyo je nja kuwa transport nenenya nengenda ku slam tukawo nangamba tugende ku dwaliro tugenda ku dwaliro lyasima ne bankolako era nemugamba gwe ino okumpa results gwe ino zinsomera era bwe bazileeta results nazinsomera nangamba senoga bali abagambye nti oli mulwadde naye ina akawuka akaleeta ki mukenenya namuleka mu dwaliro nentambula obongo nga bungamba nti gano gonna mawulo ga private gonna mabi tegagaba kituufu ekituufu ana kijja ku government dispensaries government hospitals nakwate kubo nengende kapeeka the center 4 nasangayo kansala Joy n'abasawo abalala ne banzijako omusaayi mukambwe nnyo kunzijako omusaayi kuba namugana namuwana amateeka
nemugamba njagala gwawa nosagala gwa kagalo nanzija ko msayi banzija ko msayi nampa results ezili final okuzimpa kino kye naulira nga abampa le death air ticket ezisembi eyo oloze bakampa olo mazo confirming ladlanti ndi morade bwe nafuna mukumanyi nani sok mire dagala lyange bulungi nawalirizibwa nonye ku mukyalo ono mubulira obulamba nga bukoze eki bwe buyimiridde ne munoonya samukubira simu naye nawerwa namusanga ye waka ngava kuduka dukamu akuma omubiri gwe ne mubuuza nanyaniriza nangaba teka chai ne mugamba sagala chai nangaba chichi nga tulabika chichi obulwadde bukyakuli munyi ne mugamba mmwe obulwadde bunnuma nina mawulire genzo okubuulira ate nga ge matuufu nambuuza mawulire ki ne mugamba bankebedde nga nina akawuka akaleeta mukenenya naseka nnyo nagamba tusanidde kutya sirimu mu nsi mwali aluma abantu n'abalala abatta abegayalidde n'abatta abatasobodde kwegayalira ne bawangala kati nga boolaba nze tekeddwa okuba nti olina akawuka lwa nsonga avubuka temuggwa muzunga nnyo muzunga nnyo kankubuuze senoga simanyi ondaba ntunulira bulungi ne mugamba nkulaba nnyebo gwe wali kizimbe nti nkuzimba nkuteekamu enzigi eziri ku standardi nkuteeka amadinisa amalungi aga slide obumoli obulungi oli kusande nkusiiga langi ennungi mmale nkupangise nkufunemu sente annually oba monthly amaanyi ganzigwamu kuba ekyo mugamba kyalema infact nakaaba nakaaba nemmala n'ensirika okwoyo yamala okumbulira amawulire ago nangamba senoga otegedde nti olina akakukamukenenya noonya gwe ogenda okufa naye nze nafuna gwe nakusiiga nawe noonya gw'osiiga mpozi kyemmanyiiko ku ye kyenawulirako ku research gye mulinako nti yazaala mwana denogo yadenomu that's why abataazadde baana baba n'ettima erifaanana bwe rityo naye nga gy'ali kyenawulirako nti yali asula yasengukayo kati asula mu kifo kirala